Abakulembeze mu ggombolola ya Champs mu district ye Mukono bali mu bwera likirivu lw'abazadde abaganya okuza abaana ku masomero ga gavumenti olw'obutaba na bitabo saako ne peeni. Embeera eno ewaliriza omubaka wa Palamenti ya Mukono North Abdallah Kiwanuka Mulima Mayuuni okusitukiramu n'ayolekera mu masomero ga gavumenti nga bw'abagabira ebitabo ne peeni era ng'onaasookedde ku ssomero lya Bunta aba primary school ng'eno asanzeeyo abaana batono ddala. Abamu ku bazadde betwogeddeko nabo bagamba nti abaana batudde lw'abwavu obukudde ejjembe era ne beebaza omubaka waabwe okubadduukirira kuba babadde tebalina busobozi kugula bikozesebwa by'abaana. Abaana okusooka okwebaza kunalebo Kiwanuka Abdallah olw'okuwulira omulanga kubaffe bakansala tubeera wansi mu bantu twamutegeeza nti waliwo abaana baffe bangi abakyalemereddwa okudda ku masomero nga tubuuza abakulu b'amasomero batutegeeza nti bosi bo tebagaana baana kujja kulipootinga. Nye tebasobola kugaana mwana kulipo kujja mwana alipootinge nga tayina yadde ekitabo oba peeni. Wabula twebaza nti omubaka avuddeyo okutuyambako kuba si yekka era tukyayagala abantu bangi okuvaayo kujja okukola ki buli omu aleete ky'asobodde. Abamu ku bakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwa mu kansala Kaita John balaze obweraliikirivu olw'omuwendo gw'abaana bakyatudde ewaka ng'obuzibu buva ku bitabo ne peeni. Kati tubadde buntaba somero lya gavumenti abasomesa bakaaba bwanywa obuugi ku lanchi ku bureke ku lanchi talya naiwa abaana gubazza n'ewaka nga talina waakola ki naye tetugamba nti obuvunaanyizibwa bw'ebitabo ku ssomero lya wano omubaka abwetisse era aleetedde buli mwana ebitabo wabula ayambyeko kwabo abadde banyigirizibwa ng'ekimukuumi ekimuzize waka kitabo kimu ekimuzize waka bitabo bibiri. Y'omubaka w'ekitundu kino Abdallah Mulima Mayuuni mu kwogerako naye annyonnyodde lwaki avuddeyo okugabira abaana ebitabo ne peeni era n'alaajanira abazadde okuzza abaana mu masomero kuba buli kimu akitaddeyo. Abazadde bali mu kulwana kusindika baana ku ssomero bafuba okuteekawo ebyetaagisa kugula yunifoomu kugula ngatto kubanga mukimanyi bulungi nti gavumenti kyekola ku ssomero wano kwe kuweerezaawo sirinji akenda ku mwezi.